speed esibiza Uganda kwezongera okunaabukira yeyongedde ekitadde eggwanga mu katubagiro k'okulinyisa kw'emiwendo ogw'ebintu ebigulirwa kiyita inflation. Mu kiseera kino banka ya Uganda enkulu erabika ng'eri mu kattu olw'okulemerwa okunyweza siringi ya kuno ku ddola ya Amerika. Gavana banka enkulu Emmanuel Mutebira agamba nti kati basazaawo okulinyisa muwendo okwewolerwa ensimbi mu banka enkulu ne gutuka ku bitundu 14 n'obutundu 5 ku buli 10 okuva ku 13 nga kino bakikoze okusobola okunyweza ku siringi ya Uganda. Because this is a fundamental policy theory too, which cannot be affected by whatever else happens in the economy. Mutebira agamba nti okusalawo kwe bakoze kati kwe kwokka kwe basigazza okutaasa ensimbi za kuno ku kunaabuuka. Therefore, when we never intervene, we intervene only to reverse the movement we can. To smoothen either volatility or some of these elements which. Onera kikkatiriza nti okulinnya kwa dola ya Amerika kati ekuliwa ku 35 mu Uganda ebimu tekoseza Uganda yokka wabula n'amawanga amala mangi nga kivudde ku byanfuna ya Amerika okutereera ennyo ensangi zino. Any change circumstances in the United States have to some extent caused the expectation that they are about to change, in particular to increase the exchange rate, the Fed rate. Now, that's why we think some of the outflows in foreign currency may be going there because of that, to earn higher interest rates. Ekya banka ya Uganda enkulu okulinyisa omuwendo okwewolerwa kitegeeza nti ne banka z'ebyobusuubuzi zigenda kwongeza omuwendo kwe ziwolera abantu ba bulijjo. Mu kiseera kino banka z'obusuubuzi zibadde zaakamala okulinyisa omuwendo gwazo okwewolerwa okutuuka ku 2.3 ku buli 10 ekibadde kitadde abeewola ku binike nga kati bwe zinaayongezebwa kitegeeza okwewola kujja kuba kufuuse kuzibu ddala. Simon Okitera yakusakidde eggulye lino ku Lwamukedde TV.